kati Bobi Wine alangiridde bwa president ajabira abiri mugumu kirekawa opposition kireka enywedde kireka yabuluza kirekawa era kitekawa ali mu ntebe kati mukasera kano olusi ndowooza muntu no ba Museveni ali neddogo kubanga kankubulire Bobi Wine bwelaze opposition yonna mukulaba outsider twala no yonna yegasse naye kankubulire omanyi ffe tulaba ebintu beyond here kituufu ekikundesa wano Besigye alina support mu Teso Besigye doctor yes doctor alina support mu west alina support mu north ebyo bitundu bye okay okujjako mu west nayo kati nze nabadde ndowooza opposition kansubiri ejja kikola kubanga atwaba akatandika ayinza okusalawo ogamadoke nekoze ki ngenda kwesimbawo oluvannyuma ne bakola negotiation ne Besigye ne babeera wamu Besigye kati Bobi Wine ekizibu kye talina structure ye agenda n'abantu abateekako obuki muyaga guli awo muyaga tewaliwo structure eri awo nti yono mukulembeze wa kino ngenda kyogera abantu bayinza okumpulira obubi naye kye kituufu kubanga oluusi nze siri mu byanabyabufuzi kituufu tojja kunnyima kalulu kuba sikaagala Bobi Wine alina ekizibu nti nno atambulijje wano abadde nnyo mu Buganda abantu abavubuka ab'ebweru bwa Buganda bayinza okulowooza tino kino kya Buganda kasita batandika bakirowooza bwe batyo akomyawo kyekisooka ekyokubiri bakubira Bobi Wine bakuba Besigye ebulangi abantu in fact eriyo omwami akoba nnyo kerere bamuyita n'alangira nti nfe twamukubye era police Mengo sikiwati bulange yayisizaawo good statement that was a mistake kubanga kitegeeza azifu Mengo bulange yakikiriza kubanga bamukubidde mu lujja lwa ati eriwo birere emirimu gy'ebyobufuzi egibeerayo weekend naye buli bakubira omuntu mu lujja lwo olina okwogera okugamba nti kino tekikiriza era kyabadde kikyamu naye sinawulirayo eriyo abantu abadde bawagira Bobi Wine oba people power nga balowooza nti no people power egenda kubeera wamu ne opposition opposition abamu si bonna eriyo group ya opposition nga balowooza opposition kitegeeza Besigye kati ebala nti no abantu abagamba nti no ba Bobi Wine bakuba Besigye ate Bobi Wine agamba nedda ffe tetukkiriza ebyo ate mu weekend eyo nyini n'alangirira okitegeera ogambe kye bakoze sikikiririzaamu ate n'olangirira simanyi lwaki yalangiridde mangu yayirese kino ne kikka nalokalangirira time ekyaliyo kyogamba apapye simanyi kuba strategy ndalwange okulangira tapapye naye okulangirira nga bakakuba Besigye kitegeeza nti nno aendosinga manyi mu politics temuli logic eyo group kati egamba nti biri abadde yeyogeza ate mu byobufuzi bya bulimba yabadde atulimba yabaweerezaayo n'ekirala Nambooze agamba nti pulaani eyo bagikolera Kamwokya ojja okulemesa Besigye okukuba Besigye yagiwulirako n'akuba amasimu bajje nedda banunule Besigye ng'abantu ba Bobi Wine bagitegeka okusinziira ku Nambooze era Nambooze ati awagira Besigye nti kati bwe bamubuulira nti alina abantu bawa ssente ne bamuwa information okusinziira ku Nambooze nti no bamuwa information eyo ate bagimuwanga Besigye ali ku air kale nga tayinza gimuwa direct eventually ndoza yamutuukako naye ng'amaze okumobilizing aba FDC bajje bataase era ensonga lwaki balabawo olutalo FDC ne group endala mu people power so tulinayo emyaka ebiri bayinza okukkaanya ne bateesa naye nga nkubuulira ndowooza Bobi Wine kyakoze maybe it's a strategy nnungi kubanga siri mu kampu ye sigiwakanya nnyo naye ate strategically ekola ekola nga mulabya Afrika kati ate ku international level
eyokuddamu ebibuuzo n'okulaga programs empya zagenda okuleetera eggwanga ng'ate wabadde okuba ebituli mu ngeri gy'anukula ebibuuzo yabadde ku TV emu yabadde akyaziddwa mukadde waffe Patrick Kamara namubuuza ku nteekateeka gy'alina ku byenfuna by'eggwanga namugamba nti nze bwena fati naddala ekigambo yakozesa inflation kitegeeza okunaabuka kw'ensimbi ensimbi nebanga enaabuuse nnyo nekivaako n'ebintu okwongera okulinnya ebbeeyi bamubuuzizza nti kigenda kikola kyagambye nti abaayi nze nja kujja OT tax ensi neewunga kakati bakwebuuza OT tax kikwateka kitya ne inflation simanyi baki abategeddwa omukolera planning agenda okwanukula ebibuuzo because kigenda mukubayo nnyo otherwise abantu baba bamuwagire naye ate ekyo nakyo kitagamu oba yetagako abakugu kikitya ekituufu Bobi Wine mu byobufuzi yayingiramu abruptly kiki yagujja bujji teya planninga yagenda okulaba nti ali popular nagamba lwaki sigenda mu kalulu n'awangula akalulu massively basically I mean Bobi Wine tali ready kubeera president wa Uganda talina ready kubeera MP kubanga mu parliament okuteesa bangi nnyo mu parliament abatali ready kubeera mu parliament kubanga basitukane boogera tulaba logic boogera ng'eriyo akavuyo ukaye boogerera naye ntino waliwo ebyokuteesa ebiri soba tobawulirako ekyo kisooka ekyokubiri Bobi Wine ebyoku managing government tabimanyi bintu in fact interview eyo yajjayo ebintu bingi fabamu betodde tutamanyi kubanga actually first of all ekibuuzo teyakitegeera oni yamuyita wala nnyo no yali direct naye nga tamanyi kyakuddamu ekibuuzo teyakitegeera unfortunately nagenda ahead n'okukyanukula olaba nze nawulira interview naliyo najulaba ku TV ogira ku TV ya yagezaako ng'alowooza nziremu ki naye nga bw'ayogera so many things to change tujja kukyusa ebintu bingi kati n'afunayo OTT n'afunayo impunity n'afunayo ne gundi public order management act ebintu tebikwatagana na inflation kyekisooka ekyokubiri neyamubuuza teyali fair kubanga mu Uganda ekizibu kya inflation tetukirina era ndowooza namu nti noba yakitegese butezisi inflation mu Uganda ekizibu kyali sorted si kyekizibu abantu kyoyogerako yensonga lwaki olaba nti nakati banka ziwa abantu loans ziwa abantu banafuna omusaala loans once inflation is a problem banka teziwa muntu wa musaala loan no kubanga agenda lwafuna omusaala guba gunaabuse gwate gukyayina muzinzi era yaliwo ko mu 2011 awo inflation yamanyi nnyo ebintu birinye ebbeeyi n'okukalakaasa okutwako yatandikirawo abantu abalina looni mu banka ne babongezayo ennaku ez'okusasula kubanga nga sente teziggwayo abaali ab'emyaka 2 ne baginyigiba myaka 3 kubanga nga sente teziggwayo so inflation simanyi lwaki yamubuuza ekya inflation ng'ate inflation si kizibu kya Uganda kati naye ndoozira wadde ng'oggyeko intenti ya munnamawulire tetumanyi kigendererwa kinaye nze ndowooza nti nga ayagala entebe oteekeddwa okubaako ebintu bitandika okumasitalinga ate no banaaba kugwa bakwetodde okutaasa mu kyonze bendowooza tanatuuka ku level eyo kubanga kati ensi erina kyemutunuliramu ensi omanyi ekizibu kiri nti no nga bwe nkugambye yeesula mu politics abruptly nga tali ready kuba olaba n'entambula ye ya mudongo si ya diplomat omulaba ng'agenda gundi ye kyazimba bwati swaga atambula ne swaga you know n'ekirala atera nnyo okuvuma ng'ali ku eoko kubanga nzijukira mu Voice of America yavuma diplomat wa Uganda mirundi 3 okutuusa diplomat yagamba ssebo omusajja nvuma you know tekikolebwa mu diplomacy so I don't think yali ready naye ekizibu kyalina kati alina pressure kuba alina obuwagizi abulina ngayo tuze tubanabo obuwagizi obbanga lyonna twalina obwasebagala wano obwasebagala tobugeza ku buno obwasebagala bwali exaggerated kubanga obwasebagala bwakoma Kampala ngeyagala nga nakuba nenkuŋŋaana embalala ye tebwaliyo at that time nga toyinza kugenda mbalala era bamukubira naye and it wasn't an issue in fact bamukubirako ne kaliro naye ekyo tekyali mu mawulire sebagala
obwono buli riyo buli serious Jacinth yeye atanategera kyakutte omanyi wane Kampala bwe abantu ekintu bwe kiberawo mu bwongo bw'abantu mu Kampala loza kino kiri mu Uganda yonna so we bagamba ntino for example si kituufu ntino Sebaggala yagamba aba DP bawe Besigye no Sebaggala yagamba ba Kampala Semwogerere yagamba aba DP bonna mu nsi kubanga Sebaggala bayite bamanyi engulu fofe Busoga nga bamanyiko katono abejjinja awo nafa abajjeno eri ekaliyo nga tebamanyi Sebaggala yakola wano Kampala okay katugenda okunsika ku kyo naye ono ali national kati alina kwesotinga afune abantu abamukolera ebintu bye pulani ndowooza y'abantu abamuyambako bayinza n'okufuna obuzibu kuba tayirode kukyo okay tugende ku nsonga endala katono nnyo tugendeko ku nsonga ya ab'ekyanko NRM ise kokasiya y'ekyankwanzi naddala MP bayise bunambiro amawulire gategeezezza okusinziira ku mukonde waffe bya Ruhanga agamba nti bagenda ku discussinga mo ku nkulaakulana ya ggwanga naawe eraga naye ategeezezza nti ensonga ya so candidate naye ejja kulowoozebwako simi bamala ddo Kiisa Seke yakiisa nti President Museveni akumobira abiri mugumu naye ate twagala tutegere ddala omulamwa gwa president okuba nti agenda kuddamu ate abasikane ku kyo kikya agala kakasa Seke nti nkomawo agala kakasa ggwanga nti nkyali mu ntebe kikya kakasa ku byonna nti nkomawo nedda kati kiri namuna byabufuzi kiri mu mateeka kati idea nti akomewo bagiyisa okay naye tennayita mu structure za NRM okay so kyebaagala kulaba nno kyebasalawo Seke kyeyasalawo eyita mu structure za NRM sakita tagenda okwesimbawo nga structure za NRM zonna zikiriza kati kyabala kati okay tuyanziza tugenze mu education mukadde waffe tukala tudiscussing ensonga eno bufunze naye tuvuye nga abantu bagifunako kubanga program eno nkuleeta obeeko ebyokuonako bigasa eggwanga kati ensonga y'okubeera nti mu kaseera kano waliwo minisitule y'ebyenjigiriza n'abakungu mu education okugenda nga baggala amasomero nga gakatandikira ddala olunaku olusooka olw'okwiwiki emu ne bagaggala nolabanga bayimidde ku parade nti kati abaana mmwe muddeeka mugamba abazadde essomero lino terina bisaanyizo abasomesa bafu tebamanyi bibye bakola muddeeka bangu temukomawo notunulira abasajja abazadde abali abatalina mutima gwa kizadde kuggala essomero nga litandika baba liruddawa nga terina bakutandika okunonera abazadde bisaana abayizi amanyi mu administration tembeera mu mutima gwa kizadde ebintu beera byakola kivanlo banga nakyemalira bintu by'amateeka omanyi bulotekamu nnyo omuntu buli katunulira mbeera buli lotekamu nnyo omutima gw'ekizadde oyinza okucompromisinga standards okay yes so that is on one side kyokka nze ndi omu kwabo abatakkiriza nakyakuggala amasomero nga ttaamu etandika jjukira ntino gye twava abantu basomeranga mu miti kituufu naye ne bavaamu ba doctors naye omanyi Abannayuganda bazibu omanyi wano ntino tulina endowooza nti amateeka tegakola oyinza okuba ntino abaami bano babawa si kiwa nti babagwako bugwi bateko nga babagamba dda ne bakkiriza nti tekijja kubeerawo kati noono aba education standards togenda kugamba ntino kuggalawo ate nga agambye ngenda kuggalawo n'abaana tebaliiyo holiday oyinza n'okuyitayo nga teri activity no anti kyoba okola lisibe anti ate olisibe otya kuliko sengenge anti kati awo oteekawo guno oteekako abasirikale bamwe aba enforcement nga tebakkiriza mwana kuyingira omanyi toyinza kudeployinga abasirikale ng'omuntu akkiriza nti sebo sijja nzikiriza kakati bwe bakola emirimu gyabwe ne bala DC amawulire lwaki bagaleeta nnyo nga bamaze kuggala lwaki bo tebatutaasa ne baleeta abamawulire nga bagambye nti ne balisongako eryo terina kuggula nga bagaddewo ndowooza ekyo bayinza okukola kye balina okukola naye oyinza n'okuba nti bakikola kankubuulire ssebo mulimu corruption mu Uganda muno omanyi mu ofiisi eyo gye tuli ojjukira wano abazadde abeekalakasanga ne bagenda mu kooti nti baagala kutwala kooti mu UNEB olw'okuba baba undermarking eyo endowooza y'abantu bannayuganda balowooza nti nno kye baagala kye kirina okuyitayo in respect of the law oyinza okulaba nti nno abaami abo ab'amasomero babagamba nti ggalawo nja kuwa ekyokulabirako kansobe nti abatuwuliriza bajja kiconnectinga nali mu ofiisi
nino omuvubuka gwe natwala mu Scotland nankubira simu nti sebo taata ajja kuleeta muganda wange ayagala muyamba kuyingira university ne bajja omuzadde nangamba njagala omwana ono akole mechanical engineering esebo kwe kwandi yakola ki ku HSC nampa empapula nga yakola history economics ne literature abakola HSC ndowooza muntegedde kyenjogezde nengamba nedda ono omwana tasobola kukola ki sciences lwakubanga yakola arts tasobola kukola engineering omuzadde nangamba sebo tofaayo nze nsobola omwana aina arts history that is economics and literature ayagala kukola mechanical engineering ku university nengamba nedda ndowooza tobimanyi kampita omwana singa omwana waali gwe nalogedde naye nga mmanyi nti omwana ajja kitegeera omwana yajja nangamba sebo muli mpulira nsobola bino si byabuzi bino si kusobola busobozi si kusitula migugu this is technical work omuzadde yangamba sebo nkubuulire oba sente weeri okitegedde ndi mu office mubuulidde nze technical person nti ekyo tekikola kyokayagala kumpa sente nemugamba nkubuulire toyogeranga ku kisente ng'onoonya ebintu bino kuba obwavu bwe tulina bungi olajja kulyako sente ze akumma ekifo oli muloopa waani kwe mugamba era ne muddiramu ntino oli ova mu office yange naye bw'ogenda mu office yonna bw'osinkana official yenna ku Kyambogo wano nagamba nti agenda kuyamba ajja kuba agenda kubba bw'ogenda e Makerere oyina agamba nti ngenda kuyamba ajja kuba agenda kubba kwekyo kyoyagala Gulu Mbarara University ne Busitema ebyo tebikolayo naye mu private universities kiyinza okukola okakasa yes taata leka kisoboka ekyo yes nga mwana yakola history geography atafuka mechanical engineering bamuwe anti batunula O level nedda batunulira O level ne bakozesa O level kuba yali yayita physics ne mathematics ate nga yabiyita bulungi yes kale oyinza okuba nga mu Uganda tuyinza okuba ne university eyinza omuteeka ku program y'omwaka ogumu to prepare him for mechanical engineering kikola and it's legal naye mu zaffe eza government tebikirizibwa naye mu private universities private universities apparently zikozesa international standards ate eza government ekozesa Ugandan standards tekikiriza mwate mutufeebya exactly so namugambe nga tuddayo eri abaami abe bagamba nti muggaleewo tewakiriza nti omuntu abagambe nti muggaleewo ali serious era n'abazadde nabo ne bagatta kuli balowooza nti byerosi wano education is standard is international it's not a local thing kubanga education ye foundation y'omuntu era yensi therefore bokiriza oli bwagamba nti no bana esomero linzo okuvaamu kolera DEO gwe batawaanya so maybe ndowooza ekizibu kye batakola ekizibu kyabwe but understand omanyi fa bannayuganda tetwemanyi baali gambe nti n'essomero lino ne bakiteeka ne mawulire terijja kuggalawo terijja kuggula abaana mu batwali mu masomero amalala they should do that nga bayise mba amawulire bagende ku media naye kino ekyokulowooza nti nokuba tubagambye kijja kukola ate baba bakyali awo ng'essomero litandise they have no choice by the way kubanga naffe abazadde tutundira nga bano bakolire abagala balinga bakoni abawedde emifu tubatunulira mu nti balina kye bakola nze abazadde sibasonyiwa abazadde nabo bateekako pressure essomero lyaffe ffe tunaga abaana baffe n'abagendawa kati ne beerimba nedda omanyi essomero lino essomero liri lyeri tulyamu olukwe eriri neighbor eribadde allowed okusomesa eriri ku standard ate onayinza okuba n'ebizi in fact nawulirako n'abamu nga bagamba kale nga liri essomero lyebakiriza terina bizimbe era ffe lirina ebizimbe essomero okusoma si bizimbe naye delivery kikyowa yes kubanga bwe nzimba essomero nga ebizimbe birimu ne AC naye nga bayingiramu nsomesa bisyaga nga ate waliwo essomero ku neighborhood lya budongo naye nga basoma knowledge kugombye nti essomero eryobudongo exactly eddakiika ziri 17 ezibula okusawa ebbiri ensonga semasonga ekyagenda maaso n'okuyinda amannya omuliga Serubiri Pogolfe tuli wano Kyanja era nga tuli televu Kinyana P ne Success ne KICC wamu ne Success Media mwe tusinze okubanga tuolugomeza eggwanga Bishop Elijah Sebuchu wamu ne Mama Lucy Sebuchu bali bulungi era ensonga y'okwazza omulimu gw'ekkanisa
bayikwata mu ngeri ya kannabwala mu studio zina mukadde waffe David Kasuli senior kyabazinga atononga mu kugumbyanjigiriza era tulayiri Kyambogo University tutematima kubyanjigiriza nga bitambula naye mukadde wanga sina yakuta nyire ku masimu waliwo ensonga y'okuba nti ogana nolira ensonga ezimwe zigaza amasomero nti waliwo ebyokoola ebyagudde mu ssomero nti abaana bakwatiddwa ebyokoola abaana omwana n'omuntu yakwate nti omukulu w'essomero agende naye ng'ebyokola byogera omukulu w'essomero agende baba akakyusa omukulu w'essomero oba ne baleeta omulala nga kati ekyoga nti omukulu w'essomero agenda omwana akwatiddwa ebyokoola nekikoma abayi kuno okuba kwerogoza bibaayo eggwanga liragawa ki ekigenda mu maaso ekituufu kyennyini tebibaayo ekyo kiraga nti nno ng'Abannayuganda tukyali wala nnyo tebesirikira malogo ne baagala okunafuya amasomero gano first of all ekyo tekiriiyo lwakuba nze njogera we nakulira ebintu ebyo byaliwo nnyo naye ne manya nti tebiriiwo kuba nze kuva butonga I was critical ekintu eri kye bayita mass hysteria and wali otambuliddeko mu basi nga munawe mugenda nga mugenda embalala mugende kyenjojo motoka wayinza okuba nga olyokke motoka wemira oli n'agenda n'afuka mwenna ne mugenda kituufu bwongo yes oli bw'akolola mwenna ne mukolola eri ekintu kale omwana omu olw'embeera ze sometimes malaria amuli ku mutwe yes bw'atandika ekintu bwemulera nti ddogo olw'okuba muli so nnyo connected ku mwana oyo mwenna ono n'atandika n'ono n'atandika kati mwenna ne kibakwata physically muba temutegeera kubanga obwongo bwaffe bulina engeri gyobeeramu confused singa embeera gy'olimu si ddogo naye bwe kya butonde kyo Katonda bw'atyo bwe yatonda nti no singa abantu baleekaana nnyo w'oli nawe oyinza okutandika okuleekaana n'ofuuka ekyo kiba kye bali ate mwenenoza ate nze bananda babatanga siri nawe nojoininga so ekintu ekyo tekiriiyo era onsaba abantu baffe abanaddiini batandike campaign bakyayire amasomero gano especially eyo mu byalo ebyewala ennyo basensitizinga abaana baffe ebintu ebyo babite abaana bakonsentinge mu kusoma si kubeeraawo ate ekibi n'abasomesa embeera gye babeeramu in fact n'owulira n'omuntu mu poliisi nga explaininga kali bulira nga nnyonnyola nti owaaye abaana bakwatiddwa eddogo wano balemeddwa okusoma waliwo ne baleeta ne mama fiina can you imagine na commissioning omulimu eggwanga nga tetunagendaawo njagala nkujjukizeeko oba wano waaliwo nirabidde omwaka ki abantu bwe banywa buno wala jono omukolerere ne baziba amaaso kaseseyo no mu Kampala naziba amaaso yali memba byali kamo chawana na gumu yes nga byakatandika yes bayita mama fiya n'agamba lino dogo n'alikolako ne beyongera ebbanda ne bagamba nendo no waraji naawona teri yabuuza mama fiya nti nga watulimba nsini tambula bwe amasomero gagudde lwebyo endowooza ennafoke njagala tufune ku masimu tujja kuba tugafuna maasawo mukadde waffe agenda kubanga abanukula ku 078910 078910 mbajjukiza program Success Wisdom olunaku lw'enkya temugisubwa ejja kubeera wanyo ku mukutu kuva ku ssaawa 2 paka ssaawa 3 nze nja kuva ku mpaka ku 2 okay mbere nga n'ebyobufuzi posi ne ku lwokuna nva ku 2 paka 3 ne program awe soka ya ekibe ky'omuwendo ni mama Ruth Tabucho nolekyo mugirinde kunaku lwokuna lwa weekend kankwate ku masimu wano mutulire ebirowoozo byammwe mbufunze ddala mbere nga nsigalawo alo munnaye etata mwebale okuweereza esebo wandiika amanya ssebo nze Ssemambo ng'era nsinzidde Lugazi manyikiddwa nga Jjajja Kalirira ssebo w'ekitiibwa atandise okulaba ali mu studio kale ssebo webale okuweereza eggwanga ate n'okusomesa omanyi nakyo kibeera kikulu kakati mu byonna nga tugenze mu byenjigiriza oba ebya politics nze mbadde ŋŋamba omwami oyo ebintu by'asomesezzaako bikulu nnyo kya bulijjo nze nange nga kyagambye we yakulira ebintu ebyo ng'abimanyi kya bulijjo eri obulwadde obujja omuntu n'afuna obulwadde obumujjira ng'omusujja ne gumulinnya ku bwongo kakati oba
oluusi nga ne mu masomero mulimu empalana kati omwana waawulira kalyoki oyo ng'agamba ebintu binninye edimasta gwe bagoba oba akyaliwo ye yaleeta ebyokuola ne mbasawo mulimu abajja nga batabuze era tugenderere ennyo nganze alwanyi akase tukuwulidde alo munaye taata netuweereza esebo alo sebo sebo nkuwulira fukuta brother Nathan wano gayaza webale kutuleetera oyo omukukunavu atusomeseza bulungi muwulidde weewaawo naye kati waliwo bino kyagambye mbusimanyi Bobi Wine mbusimanyi talina buwagizi yeesiba wano Kampala mbu abaganda be bamwaga nedda ssebo awo sijja kukkiriziganya naawe kati tugamba nti wano Kampala walina obuwagizi erukungiri gye yagenda erukungiri eri Kampala Busoga gye yagenda n'akuba NRA mu Kampala Arua gye yagenda n'akuba NRA mu Kampala nze ngamba bwe nti omwoyo omukulu kubayo n'alangirira nti agenda kujja obuwagizi alina bungi nnyo era omukukunavu wange nze era nkusabira bulamu bwoka n'abannayuganda bonna mbasabira bulamu ojja kulaba olunaku olugenda kutuuka sebo webale tuweereza alo munaye omukulu webale kutuweerezako sebo bano bamuyita Siraji sebo omukulu wange agenda n'agamba ku kya Bobi Wine nze kankubule mukulu wadde mudangozi wa byabufuzi ate kati ffe tukyali abavubuka bato tusinza agamba nti omuntu mujjajingira wano Kampala nedda tupimanga muntu ng'ali Kampala ate kakati ekyekisinga nera MP tugenza okulaba babeere Kampala boogera ng'abayeri mu kyalo kati tulina tuti Bobi Wine tulina omuwagira agamba nti nno Kampala yokka owasibisiye mitiara si wakiso ffe Bobi Wine tumwetaaga nga gwe tulaba agenda okuwonula ife bannayuganda bali maziga so nga gukirimuzeeyo wali badde ovayo ogamba nti bannaye tuve ku muntu afuze emyaka n'emyaka tuve ku mwana omuto anti si wa byabufuzi ono anti siwazo naye ate era abiyingiramu kubanga obanga ogera mu byenjigiriza ebyenjigiriza ogenda mu maaso ebyobufuzi bibeeramu tuyanza Siraji kubanga ebyobufuzi ebyenjigiriza byabufuzi tuyanza taata tugenda maaso nga ntibannange tugende mu maaso bano abatukwenyakwenya abanyabufuzi betubadde nabo ebbanga eddene tubatadde ebbali katukwate omumuli omuto ogusobola okumulisa ebigenda ewala tuyanze ge noza kanzire mukwa kwabo kwekyo kive mu ddiiro kati njagala kwebaza abaami abo olw'okuwuliriza actually they are following very well naye sigambye nti nno ngambye nti nno first of all tebawulidde ngambye nti nno one Bobi Wine talinga seya kubanga buwagize buli national naye nembagamba nobagamba era bakikirize bajja kweyibala bwe bato batusula nga twesimbyewo bakuwaga ate nga akalulu ke kali waali erijja tamanyiyo tu nembagamba nti nno eriyo mu opposition ngabo opposition kitegeeza Besigye olwakubye Besigye ebulange gurupu eyo yakutuliseeko byayogera byaliwo nga bulange tenabeerawo naye kati bulange kyabaddewo kiki ekivudde mu birange mu bantu ababadde bawagira Bobi Wine ne Besigye kubanga wano wonna abantu Besigye ne Bobi Wine babadde nga abali awamu nze siri wawe abafuzi sinonya kalulu naye singa omusajja waffe wamwawangula fine that's good naye nze analysis yange yeyo kale kiri gye muli era okukirizaganya nange obutakirizaganya nange ate simu sango nti balina kukirizaganya naawe ate kambabulire nze ndi social critic era eriyo social critic alinga nze atakirizaganya nange ngakirizaganya nabo omundaba ye so bwe muba mukulaga buli omu nga tuli ku bya politics gweoyogera kyomanyi gwe mu bwongo bwo kyomanyi ti kyekituufu omulala ayogere kyamanyi nti kyekitusi kyekituufu nze mukwanga okulaba okwange obuwagizi bwa Bobi Wine engeri bakubyemu Besigye bwakendedde nange waliwo nali kusadde wano nali nkola program ku makya wano waliwo yampalalira nga ngamba nti ndabika siogedde byayagala nemugamba buli omwalina omuntu wegwe kati tukiriziganye by the way njagala abalina mu program gazino eza talk show ez'ebyobufuzi ez'obwonge nnyo nti bannaye
obutakkaanya muntu si musango so kiri wabula osobola obutakkaanya naye nga gwolina ensonga zo naye ng'ate ekino kya bugagga kyo naye ate n'ekirala toyombera munno kubanga butokkaanye naye sebo n'ekirala mu democracy enziramu eyaabwe eyo embeera yaabwe ate nagwo si musango kubasangala muntu alowooza nti no saagala muntu butakkirizaganya nange no kubanga nze kyemmanyi nkimanyi okusinziira wentudde nyinza okubeera nga abaami abo abakubye be batuufu kisoboka nga nze mukyamu that is a possibility so saagala kubeera wano mu studio mpe abatuwuliriza gundi nti no nze kyenjogera kyekiri final eyange opinion nawe oli waddemu eyinza okuba enkyamu eyinza okuba entuufu ninze kikundeeseza bukugu exactly alo munnaye sebo alo munnaye hello tujja kufuna kakati nno tukiziganye tuziganye ebyo bifaawo endowooza zikyukagana si musango okubanga abantu bakyuka mu ndowooza gwe bw'obiteekamu obusungu batoli debate era guno omuzannyo oba ogutidde ogw'obwongo olina kuba ate ng'obeera mbiri birala so kati kanfununu alo munnaye alo taata tosobola okuweereza sebuliba size sebuliba nze serubiri Paul Godfrey eyo brand ibandala nnyo naye amanya gafugali alo munnaye mukulu hello njagala nfununu onagantize Paulo Walinasana kutumiddeko bale kubanga otesa bulungi mukulu Kasuti nze ngamba nti bannabyabufuzi bakkaanyi batule ku mmeeza babeereko kyebatuukako ebyenjigiriza tubiwe omukisa tutunulire nti ebyenjigiriza byebigasa ensi ate era n'ebyo ebyoggala amasomero ng'abaana batandise ebikyamu bagaggale nga tebanatandika kubanga ffe ng'abazadde tutaataaganyizibwa ne tulemesebwa okubanga tutereera agamba naye ate ku kyabazadde kafundisikono alo munaye munnaye omeyogerako ne Fred wane matuga ku mabana Fred nkwaniriza omukulu tutandise nnyo okumulaba mu studio ewaawo era tweyanziza ebigambo bye byonna naye ekyamazima amatuufu tulina okukkiriza n'obuvumu nga ffe tiimu people power n'ekyokulala ssebo mukama wange taata mukulembeze waffe buli bwatugamba asiiba atugamba nti twewala entalo n'okweyisa obubi mu bufunze twawule abantu abaleeta entalo okuyingira mu kibiina kyaffe ate batugattako ne batubatukirako ddala tulina okukkiriza nti omukulembeze waffe buli kyatutambula naye atulangirira kintu kimu nti tuweerise bulungi era kwe kwava n'ekigambo abantu g'emaanyi so si mu bubi wabula mu bulungi n'olwensonga eyo kati tewali atakola ayinza okuba nti waliwo obuzibu naye okwabula kwabe kutuyamba naye ate tulinyirira oba tuyisa bubi tuli bawanguzi era tujja kuwangula tukyali wamu naye ne Bobi Wine tuyanze mukulu wange omwe mabanda ndowooza attitude erina okubeera ate yakutegedde bulungi buli muntu ali mu byabufuzi alina okubeera na attitude eyo yes oyinza obatakkirizaganya nange naye jjukira nti at the end of the day eno Uganda yaffe n'ekirala bano ab'ebyobufuzi tujja ne tubawagira nnyo wayitawo emyaka 3 nga tebatujjukira bajjukira abeeruweero nakati bakyakaaba abafunamu balala nnyo abantu ab'eggulu bafunye nnyo mu gavumenti eno n'okusinga abalala so temwesibanga nnyo ku bana byabufuzi in fact eyo advice gye mbawa naye eriyo ono agamba ekyabazadde omanyi nze n'abazadde nze ndi muzadde mu Uganda tulina ekizibu nti no twagala nnyo okufuna second hand information obala kubanga twambala nnyo ne second hand clothes obuuza nti bannaye ku ssomero bagambye eki eri omwana wo togenda wa headmaster bagambye eki kati oli kyawulidde oba kiwulidde bubi kyakugamba kyagenda nakyo yes njagala abazadde buli nga gundi abaana bawumudde mu masomero gammwe mubuuze headmaster nti mukomawo akiteeke mu buwandiike nti essomero lijja kuggulawo ku luno bwe baba batawaanya muntu ali mu kooti kuba bayabuziza temuyinza kutwala DEO mu kooti kubanga DEO ayinza okubeera ne evidence nti omusajja yamugamba aggalewo n'agaana okuggalawo kati mwate ne mwegatta ne gundi fe abazadde ne twegatta ne headmaster okunenja DEO ate nga DEO headmaster yatuleetedde bino bamugamba aggalawo n'agaana you know so abazadde
one mugende ku DEO RDC mumubuuze nti no banaye amasomero gaffe gano ganagulawo. Yes, mbuza basomesa baba bwakuwa olupapula nga lugamba tujja kugulawo, kwata report eyo gitwali mu kooti. Okay, so abalungi batuliza bwe tubetambulira ku lwaliro.